taata nange yagadde okukola omulimu oguntumiddwa ekkanzu ekkooti nga tekyakutuuka kitanga nti nayingidde namayumba nga ndi bunya ngenza okuvaayo nga ndi bukere kyekibadde kitange wabaddeyo senga agenze n'akola omulimu omunene amabunda gano gabadde ku mugongo naye agabbudde bwamaze okugabbula kitange ngenza okuvaayo nga mwannyinange Nabbuto asekanseko taata omulangira Ssezinnya akoze omulimu ogugwe era agukoze bukwakku taata nga sinnatuukaawo nsabye onzikirize nsooka okwanjulira mwannyinange ne muganda wange gwe nalesseewo omutaka Lujja ene Nabweru nti twavudde Nabweru ne tugenda e Namayumba twagenze twawerekedde omwana ow'obulenzi Kamyakyali bwe twamuwerekedde yagenze ng'alina amukutte ku mukono yagenze awuuba buubijjambo bw'ati ng'ekyebbeeyi kya bbeeyi omuvuzi w'ekigaali takuba jjambo kabadde kabonero akalaga nti ye si muvuzi wa kigaali avudde ebuuyi buno n'ayita wali n'agenda ng'asaatuuka bw'ati agenze n'ambaliga nga zigenda zisaawuula busaawuuzi n'enkakasa ddala ng'omwana w'obulenzi Katonda amugemulira kubanga omulala w'omulabira embaliga aba yalumwamuuza naye ono yeevuga emmotoka yayigira ku yammani bigere bw'akijja ku buleeki ng'akijja ku kulaaki kati ebigere byalemalirayo oyo omwana agwana engalo bannange twavudde kuno yagenze ng'agenda bugenzi ng'alinga omutambuze ng'alinga atamanyiddwa naye senga bwe yamututte n'amutuusa e Namayumba senga agenze n'akawaŋŋamula atuuse eri bataata n'agamba bannyinange baganda bange bakadde baffe omwana ono nsaba mu muzaale ku lwa Kalolini era tugenze okuvaayo ng'azaaliddwa tumulekedde senga yamanyi oba amwalira oba amuteekawa n'ekyazi yazaaliddwa dda mu ddundizi lya ddala kitange omulungi nsabye onzikiriza ate bwe maliriza okwanjulira bannyinange ne bakadde bange be nalese obuuyi buno ate ntuuse okusiima taata ogenze n'otuleka mu ddumbizi lyo n'otulekera senga amabunda n'agabbula enjogera ennyangu egamba nti agabudde agenze n'atulambuza ensozi eziwera n'atutuusa ku nsozi ez'enjawulo atututwala mu Busiro Katooke ne tutuuka tulamusizza abataka baye era tulese basiimi bwe tuvudde mu Busiro Katooke n'alyoka aleeta ono omwana w'omusiraamu Wawuli Waddi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitange tugenze tumulamusa bw'ati awo omanyira nti oluseni yalwawebwa omukisa wowulirira musiraamu nga bagaye muleeta oluseni omanya waleeta mpeke ya nabbi ensubi walli omuceere piraawo tugenze ne tugulamusa nago ne gukkiriza nti ddala tumanyi okukwata ensonga awo tetuluddeewo nnyo mukadde wange senga agenze n'atugyawo n'atutwala eno erwa bitapuli tatututteeyo kubanga waliyo namamonda ate alwaziza omutima kakeeto senga agwana engalo kubanga yateesetese bulungi bwe senga bw'atuggyaawo agenze n'atulambuza ensozi eziwera tugenze ntukkira ne bwayisa olw'okuba amazzi gabadde mangi agambye tuyitewo buyise bwayise tuyimiriddeewo ne tulyoka tugenda mu kyaggwe mu kyaggwe bwe tutuuseeyo eyo tusanzeeyo akaalo ke bayita nkokonjeru tukeeyunye tuzirese zitukaaba bugunju etange tetukomyawo anti enkoko werabira akagunju ekaaba kiyo neyeekweka naffe tuzirese zitukaaba bugunju taata tetukomyawo ne tugenda ate eri ku nsalo y'ebuusiya kubanga era ekiriyo ababeerayo babeera basaamya amanya g'abasaamya omwana bw'azaalwa nga mu nnyumba bafumbye engege bamuyita mang'enyi ekitegeeza nti magege bw'abanga bafumbye ennyama bamuyita wannyama ekitegeeza nti nnyama bw'abanga bamuzadde enkuba etonya bamuyita waafula ekitegeeza nti enkuba etonya kati etusanzeeyo omwana w'omusaamya wannyama etange tugenza omusimba obwala tumulamusa abadde mulungi nnyo nakkiriza etumuweereza Ssezinnya omulangira n'amukwatakwata n'amuga agenda owa Nabbuto bwamusindisa owa Nabbuto ye Ssezinnya ajjeewo omu ono yabuzanyiranga mu bbira Akimu Magumba amuga kati kwegende mu kiwa zooni enansana ewali abakwetaaga kitange mulungi kanzikiriza nsiime nese kusiima abantu bano nsiima omwana ow'obulenzi ono yali yeesimbyewo sentamu ensonga eno agibaddemu agukoze okugwe sentamu ensonga agibaddemu kitange si yekka nzikiriza nsiime n'omwana ono gwe bayita wefumba ennaku enkuza akoze ensonga nnene nnyo singa tezaabadde oti gyandibadde kitange n'ennamanda era yakomedde taata bwe bamaliriza omulimu gwabwe senga ne tuvaayo nga tukoze omulimu omwana ow'obulenzi mukakasizza ng'ensonga ono kyazi kamya agenze n'agwa mu luwombo taata njogera mpola agenze n'agwa mu luwombo
abantu b'ensimbu bagwa mu ntamu za buugi tekiddamu naye ekyo avudde mu lubombo n'aluyoolayoola n'aludde eno n'aludde eri asooka n'addira enkoko enkuto n'aziteeka n'anoonyayo enkulu enkoko enkulu n'agirya bw'amaze okuginira n'anoonya n'ento aleseewo tumulese agudde mu mbogo balansi yamukuwadde nakati akyali mu mpongo balansi yamukuwadde tumulese yali mu mbogo kitange mu nsonga eyo bwensiima nti akoze omulimu mulungi taata tweyanziza tweyanzeege ayo mukama tusaasire wenkeji wentamu enjali ndikupa okulya nenkulya owo omwoyo tweyanziza tweyanzeege tusimye nnyo tusimye eddala tubawe n'ekisula adwange ekisula twakiriiridde mu nte twalidde kale nno mu bufu obwo abantu abakubi